Ingini ya Patrick Amuriati akwatide kibina cha FDC benira mukuvuganya kuba president kulonda ko mwaka ogujja. Asokedde mitundu byobuluje isange bekitugu mugeno. Akalwa kanonyeza nyumba ku nyumba. Ali kaba kadde basanze gali mu mbera mbi. Na abasibuze okubaddukirira. Enagi nywale pale ngakano. Ye omoro district. Bamukozeke mikole je kinansi ngakamulira akamwagaliza. Obuwanguzi. Ulva yongedde mu bitundu. Ebirala nga batusemula ku town council police n'etandika okumusulira emisanvu. Abakumbi ekimmoni ekiragiwalizza okuyita. Kujinda ebadde mu town okugiyambako. Bamuwondedde kyokka batuse mu bitundu. Byakoona alangu embeera n'eyongera okusajjuka. Nga ne bamusulidde emisanvu. Hasn't the electoral commission communicated to you to inform you what should happen today? We are waiting. If that communication. Wano tiyagasa tanisi okunyoka. Olaba ntadi bakayinga bagala polisi leke. Amuriati abobira kuchoka. Alwe polisi. Eyongedde okumutayiza nafulumya emmotoka ye n'atambuza ebigere. Olaba wakisi bamukubira endoolo. Polisi egezesa okumukwata kyokka. Abamu bwe okumukuuma n'abamu ku bantu be. Ne balemesa polisi. Jutu akaseera akabeera nga polisi etaddewo embeera. Ey'okumutangira okwengera kyokka. N'addamu okutambuza ebigere. Alemedde kugenda mu tawuni y'ekitugumu ekintu ekiwaliza polisi okukwata Amuriati wakati mu bukubi bw'ekitalo n'emutwala basusi kumuvuga nga bamufulumya ekibuga kyokka mmotoka za Amuriati endala ziwonedde polisi batuse emitundu byakoona mission zisazeeko ne zekiika polisi bano babasabye omuntu waabwe era okuvuga tawuni y'ekitugumu era mu kaseera katonda abantu babadde maze okwera. RPC alibidwa ngagezaako okugayirira abawagizi ba Amuriati obutakola kavuyo mu kibuga kuba President Yoweri Museveni yabadde ng'anoonya akalulo. Poliisi epondo sinekkiriza okujja Amuriati mu mmotoka n'alinnya yeekyokka ne bagadde okudda mu tawuni ekitwa Amuriati gye basusse okukkiriza. Amuriati atudde mmotoka ye n'addamu okwemulula ku poliisi ne bavuga nga bayingira ekibuga eky'ekitugomo. Wano wasangiddwa abawagizi ba FDC n'ab'NRM nga buli omu alindirira omuntu waabwe. Oluva Amuriati ayise mu kibuga n'alekera ekitebe kya FDC ekitugumu kyaniziddwa mu ndoolo. Ku ssaabuna Amuriati yafulumya ekitebe kya FDC era RPC emitu n'amwegayirira obuteyongerayo okuddamu okutabangula ekibuga n'amusaba atule emmotoka ye poliisi emwongereyo. Amuriati asikanganye mugwa na poliisi era n'akkiriza ntula mmotoka ya poliisi n'amuvuga yamwolekeza mu disitulikiti eramu. Olumutuusiza Amuriati avumidde ekikolwa kya poliisi eky'okumukwata ngu omubbi ate ng'ensobi ey'abakandidaati ababiri okubeera mu kifo ekimu ku budde bumu yakolebwa akakiiko ak'ebyokulonda. Amuriati yeyongedde mu bitundu okubadde padiba ekisangibwa eramu era nga zikunukiza okwera zaakubinemu ekitundu poliisi ezimu ne mukiika emmotoka n'emulagira okutula mu RPC nga zikubigana kyokka oluvannyuma n'akkiriza bamulekeza epajimu nga basanza mukubugaseririra nga bbaasi eryekiiseemu kituta akaseera okujja bbaasi eno mu kkubo. Oluvannyuma bamutuusiza mu bitundu by'epajimu ne bamaniriza mu mizira ono awulidde byagenda okubakolera. Honest Chazem yakusakidde guli eno kubabukedde TV.